Mbagala nnyo yonaje musinziro okubeera nga mugoberera mukutu gwa Ugandan lifestyle. Alien Skin nga yakamaliriza ekivulu ku Freedom City ekyabadde successful obulungi ate era poliisi emwetaaga era emuyigga. Ono nno anoonyezebwa wamu ne bouncer we amanyikiddwa nga Julio ku poliisi ekibuye. Mu mbeera bweti waliwo omuvubuka agamba nti nno enjegeeri yaliwo nga Palaso akuba Alien Skin kinaye yamutwaliramu. Agamba nti Alien Skin yali atambudde n'eggaali. Eggaali eno munnange ebeeramu oluusi abanyakuzi b'amasimu abakubi nga bajja kuba bako cheyini emidaali n'ebirala. Agamba nti abamu kubamukuba yali amumanyi. Yali amanyi omuvubuka amanyikiddwa nga Yuda. Era ono mu kumukuba bagenda maaso n'okuba nga bamubbako essimu ye eya iPhone Pro Max 11. Kati mbu mugenda maaso n'okubeera nga yeripootinga ku poliisi yafuna information eva eri mukyala wa Lala Apple ng'amanya gakozesaawo ku TikTok. N'amugamba nti bangambye wabulwako essimu yo. Ono n'amunnyonnyola ekika ky'essimu kye yabulwako. Era munnange mu kumunyonyola n'amugamba nti ezo essimu essatu munnange eyiyo nagirabako. Kubanga mbu Alien Skin eggaali omwali abayaaye bamala okubba amasimu baagamuleetera. Kati mugamuleetera naye n'agenda maaso n'akabanga n'abanga agakwasa Galfriend w'ono Lala Apple. Kati Lala Apple yasinkana omuvubuka ono yageze maaso n'okubeera nga nnyonnyola ebyaliwo. Era agamba nti omukyala ono yakwatibwa ku lunaku lw'ekivulu kya Alien Skin. Galfriend mbu yakwatibwa ku lunaku lw'ekivulu. Kale agamba nti bwe bagenda mu maka aga Alien Skin yemakindye, apoliisi munnange teyamusangayo ne bamukubira. Era bwe batyo n'abasanga mu kkubo. Mu kumusanga mu kkubo mbu baali mukaaga, yalina avubuka mukaaga. Kati awo n'eremererwa kuba bo baali basatu kwe kukomawo. Naye agamba omusango gwe agutadde mu ssente kino na kino na kiri naye talina bwenkanya bwe yali afunye. Agamba yeetaaga essimu ye kuba yaakola omulimu gwa kutunda bibajje naye abitundirako online. Kati omulimu gwe gwaggwawo alina omukyala kw'ossa n'abaana babiri. Ebigambo bye bambi byalaajana. Agamba nti Kibanda eggaali ye yanyakula essimu ye kw'ossa n'okumukuba n'ayisibwa bubi ye ne muganda we. Victor Kamenyo atukuyozaayoza. Victor Kamenyo munnange wamu ne mukyala we Ruth bayaniriza omwana omulala ku nsi. Era kati Victor Kamenyo Sekawere ne Ruth Nakawere Kongs ne Davido ayinayo omwana ku side ere endala. Gravity Omutujju naye agamba nti asawa yonayonayona agenda kuwanika ekivulu ekimanyikiddwa nga okwepiikya concert era nga tagenda kiteeka walala okuleka Lugogo Lugogo Cricket Oval nti gyagenda okiteeka. Tannayogera nnaku za mwezi naye yataddeyo n'agamba nti okwepiikya kwe kuli wonna kitegeeza nti wasaanye wabeerewo ekivulu. Olulimba lwa maanyi era lutambulira ddala. Bwe tugenda kuwali eri Nigeria munnange Davido ayongedde okulebya banne omuli Banaboy kosa ne Wizkid. Alaze nti nno y'omu ku bayimbi mu Afrika basinga okugobererwa ku mikutu egya social media. Ono ku Instagram ayinako abagoberezi obukadde 27,200. Ate ku Twitter ayinako obukadde 13,600. Ate ku Facebook ayinako obukadde 8,200. Ate ku TikTok n'abeerako n'abagoberezi obukadde 3,300. Omugatte n'abeera n'abagoberezi obukadde 5,200. Wizkid ye amuddirira ali mu bukadde 17 ku Instagram. Ne Banaboy ayina obukadde 14,110 ku Instagram. Ate ku Twitter
Awiski dainayo obukadde 10 na kamu amwe mitwaro 9 yebana boinawera uno obukadde 8 mu emitwaro 49 munange ku Facebook Wizkid ainayo obukadde 7 mu emitwaro 4 ate bana boy naberayo nobukadde 7 bana boy munange era wetugenda waleri ku TikTok ainako obukadde bona mu emitwaro 3 ye Wizkid ku TikTok taliyo omugatte Wizkid aina obukadde 3 mukaga obwabagoberezi ate bana boy aina obukadde 3 mu 3 obwabagoberezi nekitegeeza ntino Davido ali mukadde 5 mu 2 acha